Tulaba mwebale nnyo okunjagala mwebale nnyo okunzikiririza mweryange nga bulijjo nze omulangira Basamula owammwe. Sijja baga nti musubscribing ate mulikinge mwe muze mukikola ate mukimanyi. Wanga omuntu okuba ka views ke nakoneramu naga kankuwe eddakiika tekikyangu. Zulaba kati ngeze olubuto. Abantu bakwagala. Naye baganda bange ne bazadde bannange guno mulamwa guzze nga ffenna gwakwefumintiriza. Egwanga lyaffe lino mulaba lyakyukakyuka dda, embeera y'obudde yakyukakyuka, buli kimu kyonna buli omu wali emulembe n'omulembe gwo gwakyuka kubanga luli wali olina ssente, luli wali weeyagala, luli obadde olabira famire yo, naye ng'olwaleero tukyalina budde butuulako mu makaago kulabira famire yo nga ne famire yo kati olaba ekufuukidde omugugu ekuzimbyeko akayumba. Lwaki? Nti ekikwatagana ne ssente kyayinooneka. Naye nga ate mu bitabo ebyawandikibwa bigamba nti Pearl of Africa bwe tubisoma n'abaana bwe tubatendeka abaana bakomyewo bazze ewaka nga omuzadde olwaliro omusomesa kyakola gyekiri kuba tuterayo abaana baffe basome, naye gwe ng'omuzadde nawe oteeseteese otya omwana wo? Ogenda muleka ku TV alabe buzannyo, ogenda muleka kutambula kutaaya ku kyalo, ogenda muleka kuba bibaala. Soko otuuze omwana wo naawe oyongerezeeko teoli kyataatuukiriza gwe kituukirize. Tuleka nnyo ffe abaana ab'obulenzi ne tubaleka bokka, n'omwana muwe kyayagala. Bw'olaba akuba ebikebe ng'ogamba nti omwana yali azannyako, taata gubazannyanga kakebe mu nsiko. Bw'olaba omwana omuwala alukaluka obukeekakeeka n'omanya nti ono omukyala mutuuza ajja tuuza ne banne. Bw'olaba akola ddole n'amuteeka eri ng'oga nti ono nno nina omuggyako ogwa ddole guno mugambe yeebake mu kisenge oba n'omuleka ebyo. Kwe kutambula ng'aggyeemu empale, kwe kutambula ng'akapale akasibye waggulu, olweggulo yamanye ekibaala gye kiri. Naye ng'ate gwe omwana omuto akyasoma wandibadde buno obudde bw'osigazza butono nnyo, waalibadde odda mu bitabo. Mikwano gyange aba P7 ate mmwe n'okuzannyamu kubeere kutono olw'ensonga emu nti akadde ke tugendamu kabbanga bubanga ka mwezi bwezi ate tekakyalina ka mwezi likawera akamu tekakyawera. Naye weeteeseteese otya obutaswaza muzaddewo. Aye n'abakulira amasomero bannannyini masomero nammwe mutuyamba abazadde tebalina ssente bakabatwanga ntulege kubanga olwaleero omwana amusindise akomyewo awaka naye neeza taamu eri okyazibanja. Wandibadde weefumintiriza nti omuzadde ono bwe ntambula naye nga mukwano gwange kuba omwana tajja kutavudde ku ssomero lyo n'abalala bakyajja ne mutambula nabo mpola mpola. Bwe mwali tambudde nabo mu mirembe naffe twandibadde tutambula lumu nabo mu mirembe. Bakadde bange era n'abandi aban'emitala w'amayanja yenze omulangira Basamula owammwe.